kuntandikwa ya sabiti ya wedde na Kenya betaba mukulonda kwa bonna mwebalondera omukulembeze w'eggwanga sako n'ababaka abakiika mu nkiiko ez'enjawulo. The exercise was smooth, peaceful, and everything is well organized. Tusobodde okunonya ku mukenkufu mu nsonga z'ebyobufuzi mu mawanga ag'enjawulo, Dr. Sam Kazibwe n'ategeeza nti newankubadde okulangirira kubadde kutadde bangi ku bonkenge naye kubadde mu mateeka g'eggwanga lino. Tekimenya mateeka mu nsi ya Kenya, wafula kibukati kyakoze. Semateeka omupya kwe kukirambika nti ssentebe w'akakiiko ne bakomishona bamwenge nako musanvu. Omukenkufu agamba nti sabiti yaweebwa akakiiko k'ebyokulonda kyagendereddwamu okwolesa obwerufu mu ntambuza ya Kalulu, ng'agamba nti kino kiwa ekitongole obudde obwekenneenya ensobi eziba zikoleddwa. Olw'ensobi entonotono ezaakoleddwa olw'obuntu mu butanwa oba ezaakoleddwa mu bugenderevu nga kye tulabyeko, kati ebyo byonna obifuna otya nga tewali budde bwakwekenneenya? Chokono bwabuziddwa obanga na bino bisoboka mu Uganda, ategeezezza nga bwakyaliwo obwetaavu mu kutereeza amateeka ga wano. Ekyokuyiga ekikulu bwerufu, kutereeza amateeka ga Uganda, kwongera kuleeta bwerufu. Ekyo kye kimu ku by'okuyiga ebikulu nti ofiisi zetumanyi nti za nkizo, ez'abalamuzi, ez'abaduumizi ba poliisi, ez'abassentebe ba bukiiko bw'okulonda n'obukiiko obulala, tuyina okubaga amateeka agakugira n'okukendeeza amaanyi g'omukulembeze omuntu omu bw'ati okulonda abantu abatuula mu offices. Kazibwe ayongedde okukuba tochi mu kakiiko k'eggwanga lya Kenya ak'ebyokulonda n'akawano mu ggwanga okusobola okutuukiriza emirimu gyabwo. Mu Uganda omukulembeze akeera bukezi n'agamba nti gwe ssentebe w'akakiiko, genda mu parliament tulaboba bakakasa. E Kenya si bwe bakola. Waliwo enjawulo nnene wakati w'abantu engeri gye balondebwa mu bifo bya government ya Kenya n'engeri gye balondebwa wano mu Uganda. Kyokka olw'okubanga okulonda mu ggwanga ly'e Kenya kwesigama nnyo ku mawanga, Dr. Kazibwe agamba nti embiranye z'amawanga ag'enjawulo si zaakuggwa kati newankubadde nga wabaddewo emirembe ekiseera kino. Mu Kenya tewali kubuusabuusa ebyobufuzi byesigamye ku mawanga, naye ebyavudde mu kulonda kuno byayongedde okulaga obukyayi obw'amaanyi wakati w'omukyukuyu n'omujalu. Dr. Sam Kazibwe agamba nti okulonda okuba okw'amazima n'obwenkanya, akakiiko k'ebyokulonda kalina okubanga ketengeredde n'ebitongole bikayambako okusobola okutuukiriza ebigendererwa by'abantu. Naye ekiraga demokrasia nti w'amaanyi ye capacity ya systems n'ebitongole bya gavumenti ebirala okukoma kwabo abaagala okulemesa enkola ya demokrasia okukola. Lubega Sadat, Shamim Najengo, Delta TV, Amasokolo.